Abakozi abeera enguudo mu kitongole ki KCCA abamanyiddwa nga Seven Hills bategese okusabira abantu abakosebwa kasasiro ekiteezi. Okusaba kubadde mu jjuma esaaliddwa ku luguudo lwa Sapolo Kaggwa. Okusaba kuno kukulembeddwamu Sheikh Muhusini Kiti. Kiteezi tubakwasa omutonzi waffe mumwe tumwekwate tumukkiririzemu tugumukirize ayina ensonga zonna ku buli kyaleeta mu bulamu bwa buli muntu n'embulamu bw'abantu okutwaliza wamu. Saba Allah w'ekitiibwa abagume ya Rabbi. Ono n'abakulembeze b'obusiraamu abalala basabye abavubuka okunywerera ku Allah n'okuba abagumiikiriza. Baba kubanga be babisalawo be bandibadde bye tulina okusingawo. Abisalawo si muntu. Bino yabyesigaliza Allah waffe omutonzi waffe yaba abisalawo ng'abantu bagenda okutuwangalizaamu abamanyi nti abamu si balungi. Baganda bange Allah yagaba, wallahi Allah yagaba. Ne onaakola otya nga Allah tagenda kuwa, wallahi takuwa. Wano Meya wa Kampala Central Salimu Uhuru wasabidde abakulembeze banne mu Kampala n'ebitundu ebirala okujja ebyobufuzi mu nsonga y'abantu abafiira mu kasasiro ekiteezi. Nsonga eri kiteezi basebo ne bannyabo tetuteekamu ebyobufuzi. Tetuzanya ku musaayi gw'abantu abakoze eki ye mazima. Ono agumizza bannakampala nga kasasiro bwagenda okutwalibwa emikono kubanga ekifo kya KCCA okunoonya way forward mukono tulina ettaka yes era tujja genda maaso nga tutwala gasiya wa kubanga ettaka ya. Abakulira abakozi abeera enguudo mu Seven Hills basabye gavumenti okusasula abantu baabwe saako n'okubongeza ku ssente z'omusaala kubanga ntono nnyo okusinziira ku byetaago byabwe. Leta mu big number nga kusawa ya leo tebana bakufuna mirimu kubanga budget tulina ntono. Kugambe tuli emitwalo 2 n'ekitundu kusawa ya leo tuba tusasula ko 15 abasigadde balagawa. Tuba tusaba buli lubeerera tuba tusaba simu bubi na tusaba mu mbeera ennungi ti gavumenti balowoozeeko eyongeze ku musala ku ezo sente z'abagerekera zaaliwo ku mulembe gwa Sebagala ate nga kati ku mulembe gwa Sebagala ate ebintu byalinnya oluusi lenti w'enju Sebagala yabeerangawo nga n'enju y'emitwalo 2 osobola okugifuna. Oluvannyuma bano bagabuddwa ebyokulya n'okunywa.